Atumatu ebyo mukulu Muhoozi kainerugaba okuvayo atenadamu okwambalira ekibiina kya tatawe echa National Resistance Movement oba kiyite echa NRM atumatu kyaddaaki abakulu mu kibiina kino bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne balabula Jeno Museveni. PROJOURN Media gwe najo sinzira okubanga te mwatu kumukutu kuli tugamba gwe omupya osoka ngano subscribinga nonyigana kade netusobola okubanga tweyongerayo ate gwe aluddewo tukwebaza okubanga otambudde naffe era nga n'essaawa zino okyaliko kumukutu likinga video ate ntumira kubana abali e Jordan abali e Saudi Arabia abana abali Bahrain, abana abali mu Qatar, n'abana abali mu Abu Dhabi, ne mbagamba nti kimukola kyamanyi nnyo okubanga ate mwekuumidde ku mukutu ogwa PROJOURN Media. Essaawa zino mbanyingiddewo n'amawulire era nga amawulire gano si malala ge Muhoozi ate kainerugaba eyeeguliridde erinnya ate mwatu okubanga entalo ze zonna azitandikira ku mukutu ogwa Twitter n'aziwakula bubi nnyo era mu mbeera eyo ate mwatu mukulu ono Muhoozi avuddeyo n'abangera addamu okwambalira ab'ekibiina kya NRM era nga agamba nti administration eno enkola yaayo ekaddiye era nga agamba nti tebakyasobola ate mwatu kubanga bongerayo vision eyo mu maaso eyaliwo baagituukiriza ey'okulwanirira eddembe ly'abantu era ne bajja mu buyinza kati yessaawa balekulire kuba batandise okwonoona ebyo bye baatandikawo. Oyo ye Muhoozi naye ate ebigambo bino tebirese kye kimu naddala abakulu mu kibiina kino bwe bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne balabula Jeno Museveni nga bamuwa amagezi nga bamugamba nti w'ataakome ku mutabani we kyonna kya ze aluka emyaka gyonna 36 plus ate mwatu omutabani yandikiyiwa ne bamugamba nti aveyo mbokambwe obw'ekitalo abeeko engeri gy'akangavulamu mutabani we naddala okutusonga olunywe mu kibiina ate bo kye balabira ddala nti kye kyavaayo ne kinunula ensi aba NRM beyagaliza naye nga omukutu oli ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.